It is a final channel binde no Vincent Segawa. Katinga ye lukuman Ibrahim Segawa. Yasira muka wiki wede. Itwala bifana nyinga batu lago mukuru ona asira muse. Neda tutamanya bulungi ngata ya tulane tunonya bu video kale tubulaba. Na ye ndi wa mukisa okubanga ka video kaka nonkafunye. Yoyo lukuman Segawa agamba arabika avude ne mukuyimba. Kuba yagamba okuyimba kintu kibi nnyo. Lukumani edini nga wakajingira mu wiki emu na yenga ojitegede. Anyway, Segawono yavayo kao nalangiriranga anonya muchara era na akola auditions. Ye musajja ndoze yasoko kola auditions za abakazi. Oyita abakazi awo ne basimba line no gamba nonze mugundi nonze mugundi nonze mugundi. Segawa era yekolere linya. Ne tugambo wai era go yalonda yoyo kati yavuddeyo na agamba musiramu ne ka video ke kano kanka kuwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkulamusizzaako muganda wange. Obadde mukwano gwange ebbanga ddene nga tukyaliyo eri. Naye we njogerera navuddeyo. Allah yannonzeeyo nanzijayo nanteeka wano waayagala. Ate Allah bw'aba agambye nzaani awakanya nga sisobola kugaana. We njogerera nasira muka. Era mukwano gwange ndi musanyufu. Esanyo lye nina lino, nawe njaganyizaako, nawe sanyukira wamu nange mu kino, kubanga nawe nkikwagaliza, njagala Allah akuggyeyo mu kubula, nawe otegeere ekituufu, nawe omanye ekyo Allah ky'ayagala obeere, kubanga yatutonda ng'alina ekiruubirirwa ekirungi. N'olwekyo tobeera awo nga ggw'olowooza watondebwa ng'okeera ku makya n'onaabako mu maaso n'osaba awo ekyenkya n'olya ekyemisana ne buziba n'ogendako mu bibaala n'ogendako mu bivvulu n'osanyuka kale n'onyumirwa obulamu ng'olowooza mbu olunaku lusembeyo ng'ofa ng'oziikibwa mbu nga bikoma awo nedda. Njagala otegeere Katonda yalina ekigendererwa lwaki yakutonda. N'olwekyo weekube mu mutima kuba tochi bw'oti ate naddala gwe muyimbi munnange kuba tochi mu kuyimba kwo ogwo si mulimu mu maaso ga Allah ye yatutonda. Okimanyi nti ku luyimba lw'oyiya ng'ogenderedde kintu kirala nti oba luno asomesa eggwanga oba luno anyuma mu kiti bwekiti ne bwekiti dw'oluyimba si bwe lukola. Oluyimba lw'oyimba lusaasaana ensi eno ne luleetera abantu okunywa omwenge ekitagambika. Oluyimba lwo ne luleetera abantu okwenda ekitagambika. Oluyimba lwo ne lwonoona bwonoonyi. Kale emisango egyo gyonna giri ku ggwe gw'akoze oluyimba olwo. N'olwekyo nze bwe nasiramuse ebyo byonna Allah yabinsaasidde ku olwo lwe nayatudde obusiraamu lwe nawonya amazambi gonna amakadde ne ntandika obulamu obupya. N'olwekyo muyimbi munnange nkwagaliza kusiramuka. Naawe abaddeyo mu busiraamu ng'ate bw'oyimba oli mukyamu mu maaso ga Allah toliganyulwa. Kubanga okuyimba si mulimu. Mwetegereze bannange ekigambo kino nkyogera. Mwinza okuntwala obubi naye ebyensi tebitumalaamu. Kubanga akadde k'ensi kampi kafunda nnyo. Lwaki obulamu buno obumpi bwe butyo ate bukulema okukoleramu n'okolerera obulamu obuwanvu buli obw'omwoyo? Oyagala bw'olituuka okuva mu bulamu obw'omubiri omwoyo gwe basikambule mu musikambule olw'amazambi g'okola? Tekyandibadde kityo. Kubanga ettaka lijja kwaniriza mu bubi, lijja kwaniriza mu bukambwe nga ligamba bulijjo twakulinda dda, obadde kuffe kw'oyimirira n'okola amazambi. Basikambule busikambuzi kube kubonaabona okw'ekitalo ate nga ne bw'olituuka mu maaso g'oyo yakutonda Allah ate era oliramulwa ng'olina kugenda mu muliro ky'oyagala. Kale wandibadde weerongoosa nga ne bw'otuuka okufa malayika zijja ne zikukwata bulungi. Laba bwe zitwala omwoyo gwo mu bulungi nga zikugamba nedda toba na kutya. Toba na kutya tusindise okukima yoyo Allah yakutonda. Tukutwala obeere mu ssanyu kubanga Allah yakutegekera. Wandyagadde kugenda mu muliro oba wali agadde ogende mu jjana? Nze nkugamba
wesalirewo obere mu mirimu emirungi obusiraamu gye bukkiriza Allah gye yalagira osobole okugenda mu jjana. Era nkakasa nti Allah tagattibwako kintu kirala kyonna. Era nekakasa nti Nabbi Muhammad mudduwe. Era nkakasa nti Nabbi Muhammad mubakawe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Vincent Segawa kadusubire nti bayimbi banji nno abakadongo kam bagenda basiramuka. Oluwewe yasiramuka nadda munne mwenye aremu. Yali ani oyo ba? Fred Sebare. Fred Sebare yasiramuka era naye nadda mu yadda mwenye aremu omulalo bichibichi mwenye aremu nasiramuka naye tetunaba kumanya erinnya pya lye yafuna. Osobola olimpa andikira waawo ndiera bidenze naye kyenzijukira naye yasiramuka. Kamilioni naye yasiramuka kokoro nakulumu yene bigana naddayo mu kwa Joseph we atajja kwetekera. Katika tulinde nono lukumani engeri gyalangirira buli saawa. Tulabe oba lukumani asiramu sebya ddala. Ziramu okujukiza ati Happy Faces Give a Smile Project ekyagendera ddala maaso nga tugenda kuwa abantu Christmas give back. Tugenda tandika mu late November. Last week of November tutandika filminga. First week of December. First December obengo ofuna video ezo. Nga tukulaga abantu betuyambyeko nga da final channel. Ne Kawechipa ne Happy Faces Project. Mwebede yisomo okuyamba abantu. Na gamba ntugobe nari yeyo ngo yagala okumpagira. Okirizibwa okumpagira era kyekyanko sa flyer ojola bawo wansi. Jigoberere enamba ezo ku obo sindika mobile money woboli na. Wobatolina tusabire tusobolo funo busobozi. Wobatolina. Na yenzira mokujukiza ndi roda ye. Roda wemba rareyo. Yansindikide yo chizike na ngamba zanero. Ku charity project in contributing zeke chizike. Echono chirunji. Roda tukenda gula mu boxi ya sabuni. Boxi ya sabuni noza mitwalo nga mukaga chitundu. Tujja kuongera ko tugule mu boxi ya sabuni tuwe ku bantu. Na bagamba tugenda kuba tugaba basic needs. Basic needs wa necessities ezo wezi kyo. Entonotono sija kuzimba nyumba. Nyakuwa ye mere nebi ntwevi kozese wako mmaka. Ebyabuli jo. In form of a Christmas give back from the final channel. Nengamba ntugowe na ainaka video kongo ya galuka welezano ku final channel. Chintiri very simple. Genda ku final channel page. No. Genda wano kwenyini. Kwenye fly ya charity. Namba ilike ya warid. Kuobo sindika ka video ko. Kasindi koko ka video ko. Ojia kulaba anga katgenze maso kuwela wano kufaino chano family. Kugamba ka recording eda chike munga temulimu chidongo temulimu chidobozi yoyo kabi gambo vyo yogera. Sijia kusuka wano unako walero. I'm out.